Nsana mwaba ganda bantamye okumanya nti ebiganda byantamye byebinzaala. Kimama kyange kiganda, nzadde mu musajja omuganda, nzira Uganda kutuga kimama, nzira iyo ntugene ekyala, kubanga nakoye ebikazi ebiganda n'ebisajja ebiganda, matakomwe. Guno gubabu waini gwe mugambo gutasobye ogwo guziru ziro guzazengere, gwe gwaleta wanakwawukana mu mawanga. Ngo twaja tubasembeza ne bakwefulira ku manyoko gasira buloro ngo yakagambwa ako yani akagambwa ako che kizazengere tuwemene ku wana musiba mufuma musabene ne mumuyita amanya gabulichika echo chiwemene ku chale chitogerwa ako mukasasiro mwe buloro mwe bibikazi mwe biganda okumanya nti njino busungwa bunji gwe mama ngenda kutuga mwe biganda mwe mugenda muzunzu ogwenzi mama wali ononya che wafu mu banyankole kai nefu no muvubuka chovera ngambi abavubuka seta gomuvubuka nanzala mu mwana nangamba agenda kunyanjula Olwatu kanagenda okwetegeera ng'omuvubuka asoma era akyasoma ali ku university. Ekintu kya tribes ekyo kisusa tekimu bulamu bw'amaanyi. Waliwo ojjukira kufa kwa General Eritu Mwine. Omusajja yavaayo n'akunamira Abaganda. Wavaayo omuwala masi. Naye n'abakunamira nkunamira yiye. N'agamba ayagala kutta na maama we ne Baganda b'Abaganda. Tuba tuli awo. Tumula ba internet njagala. Ebiseera ebyo buli omu yagamba ono muwala yaani. Babadde tuliawo ngaakatambi TV gye wakolerako tekajjeeyo nga mu pulogulaamu abanoonya mwali tugamba ono yalina dda ebizibu nga kyagulanyi era n'abaana kujja mu byabufuzi oyo lwaki mwogerako ensi yamujjaji nga dda era ekikolimo ekimutambulirako kyekyo ekibonoobono aliko ekibonoobono erinnya lyange nze akankwasa mase mba Bushenyi ndi muwala munyankole Nina emyaka abiri mu ebiri noonya omusajja aliwa w'emyaka asatu mpaka ana mu etaano mbeera Busega era nzaalibwa Bushenyi kati omusajja gw'oyagala alina kuba nga ali atya omusajja gwe njagala alina okuba nga alina ku ssente ngasobola kale okundabirira nga alina obuvunaanyizibwa gwekola mulimu ki nkola mu saaluuni keekanyiriraako kugawanyiriza bakyala nyiriza abakyala buli muntu kyeyakola akisasulira naye abamu tebamanyi tusasulira tutya ekibonoobono kyaliko kyekyo kyova olaba alina kuliisa bisiimuula omulaba nti alisa mbalaasi yeekutabya mu toyireti omuntu ategera osobola okugamba ngenda kutuga mama wange ne waba atunula nga atya ne waba kaliawo nga kagongobala n'omwana wange ngenda kumutuga wamuzaala mu baganda anyway nza kyekiwasaga akiwa platform kuba ndabanga kiina damage ku bwongo Walo ka video ketula banga wega na abamaulire abakoze story kiri kitya soko tunyonyole ka video yako nga sina ingira bya maulire bampita fresh dad ya oyo 14k yampita kuba yenali simumani na ngamba tusinkane wa maulire ne tusinkana ku hotel la brand ne sanga ngaline fresh dad era ne bangamba ne bantu ala ku side yebinabyo ne bangamba Nambe gulire eryo fuwe sitakikola bajja kunzijawo. Nange n'enkigamba era video endala tugenda jita nga 14k yasoka n'okungamba byengenda okwogera. Wagenda weka wagenda nani? Nagenda ne bro wange kuba twali tetumanyi 14k oyo. Kati video esini sigibulire ntuufu oba si ntuufu gye baakata gye balaba. Si ntuufu, nfu. Kumboze ebaddewo ne fresh study gye yadde ayogera nsanga bwe wanali ne ku speed gye tutwala ekirabirako sente tamba gye zitambuddemu naye ate munaye kiba waliwo abakiyingiddemu naye ye bwe abasazeewo kiri eriye okubanga Kumboze gye tuwolidde bwatyo byonna basi kuba basose ne bamuwa abiri ne bamwongera ne bamusubizaayo n'endala kati ndoza bagenda mukolera audio gubadde gubatuddemu tulinde luyimba tulinde luyimba wa nagambye akana kana amaaso nga gakali mu ngalo bakavuza supidi omwana bamuvuza supidi ne kati oyo omwana talabanga kukakadde
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gwe ali ku mukutu guno gola basi mulala ye Haji Sulaimani Chivumbi omusomi weddua. Kola ku bizubu byabantu ebyenjawulo omuli ebizubu bya business endwadde ziganyo okuwonesa tegerekeka. Nina ne choto ekyemikisa omuntu kwempandika amannya go ku lupapula n'ensuula lupapula olulikeddwa mu choto ekyo ebizubu byonna ebikuliko nebibeera nga bisiriira era ng'oyagadde okubeera ng'onsinkana ojja kuyita ku nnamba yange ya Airtel 0752261137. Njagala okutegeeza gwandaba apu zino zajja naye 95% egenda kuleka abaana abamu nga bayise Windows nga balema nga balalu nga baliko ebikoli mwe batalisangula kyendaba nga baliko obulemu ku bwongo obutalivaako nga batadde damage z'abantu balina obulemu bw'abantu bataddeko damages obutalivaako nga baliwo abantu nga baliko ebikolimo ebikolimo olwakabampane wa media olwakabampane wa TikTok okubanga mwaga likes waliwo omwana omu okwo muwala bamwita oba maani masi kuliko omuwala bamwita obaani ono mutika yamufu mambo yayagalanga yamugamba kitawe yakola kakabana ne bafa simanyi kitawe yakola kanga kocho baba na bafa simami ki olowoza ki kumuwala oyo oyo muwala ali kusonyiwa oba inside kusonyiwa oba familia yo muwala yeri kusonyiwa kuliko omwana omulago Yesu yako kaizi mbuya to muwala familia yo muwala ya student kundi aba familia yo muwala egamba yavumanga omwana wabwe bumalaya yetunda mbya kunkumuka bitundu bya chama nebo ya fa sigala amuvuma omutike nga yavuma nga yavuma omwana ambo gwo muwala omwana sina mutegera linnya kwa familia yo yaze ya gudde wo musango harumi za ntika hizi ya muwo butwa owulira ne ka hizi ya gudde wo musango baga kweta facts ya ukakasa yatta omuwala omwala wali kati enyagalo kulaga kati ono hapo ino utajikwata ono yatunda kamoto yatunda chimoto kati chivuna duka nagende Dubai neyo nja kununa nzi wali ate nalabye bamusaininze mu rusaniya lwe Dubai awoza bansaininze bwetwogera ku rusaniya lwe Dubai yetoninyira za wano yetoninyira kakati ensi we mutadde obula mubufunze eno nyina bamusalidde amazoge na muliko dizi story fam kasa musangu kusinga nokiza na kusalira ubogenza muliko dizi Vane donda. Owulira. Sina kagenda mu record. Ah, kasto manyenso bi, so bi mwa manyenso bi. Mwa nesi bako ne mukanti simpoka yanne bakako. Nga muchi mayi unichiso agenda ku deni e. Nga mumukola sente. O musajja gobaita Uncle Martin yampereza gund print out nga yakaba wereze million ezuka mu 10. Gweneka kalamu ne simpoke. No. Ogambye nga yakatuwereza. Tewalaba amanyage bakuwereza kwali kaga. Anti kwali ko stroke simpoke simpoke simpoke. Ne kakalamu. Owulira muri ku muntu mu mukuba lwaki mbire kade kane de togeze faxi togeze faxi ati kati kye gamba muti asaze ne bigwa nakugambe wende success and fair based on izo nandi chi reality tu ina kutambulia mu reality bloda mu fake life gwe kenyi mene bejali ja kugwako gwe kenyi ebaka wakara nebe nebe wakanfu nako obukopu bwa ante kako osharwa na bunzi ndiko app nkunyonyola app nkunyonyola app nkunyonyola abantu ameka nze wano waliwo omwana oyo mwana gwata muna ndi Derek muna yagenda ko mu depression wa kumuvuma setuganyi fena tuvuma naye ovumye oti omuntu era sinzide kuki era kati era olaba kati nze waliwo no musajja goba goba bade basibi goba wade beiro jakana na jakana na dudu nze kinne unyisa ne unya ne government ya wano bananga fena tuvuma na jakana na dudu yovuma jakana na dudu yavuma mu 7 avuma muwozi avuma sasa ya kabaka avuma katikiro imisango jo avuma chagulanyi avuma abanya rwanda avuma abanya nkole avuma abaganda imisango ya kaganye tabikolanga ko jakara nadulika nkubuze gwenso yagala kubera munani ero mutufu yani ero libera nani munsi ero yagala kubera munsi kwane chagulanyo muvuma takomyoko akute tribes banange mulekerawo okwata osasale mu tribes jene eje misango jo muvuna na aje ganye tabikolanga endowoza bya kugamba abamu koti bwe yagambye rane bamwane beyi ekyo kyo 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 kyo
awolezenga ava wakati. Eh, omo sigadde owoza nga abikola atago byoga toyima nyakiriza. Nzama we nalabye ndi yagira. Kandi ndowoza ibe kugamba yakiriza. Pozinga obalo yabe. So nza kyensa bachi ate nza sichogera kwecho. Nze ndabya abantu abavuma naye na jakana avuma. Jakana yavuma Museveni nti mutolo tole. Nze ndisu yanga kigamba mutolo tole. Ebivumo wacho damu nobiyisa. Abantu yovala basala mu buntu bone bagamba anti wa. Omutole tole. Yavuma genosale. Aine bigambe bizito wa yavuma kati kilo. Oyogede genosale yazukide. Ngazukira yafadde. Bali ba mu. Nja kusabiko luiman. Totu wanangu yogeza arrogance nga mogeza bisiru siru mwe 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 bitakutegera. Yafako. Anti mbadde nchamala yo sente si yange nomboki. Anti yafako. Ba bikalo. Kitegera ne mind yo nawe gamanti yafa. Ngugambi. Yazuki demuza kibuzo. Bagamba yafa alete akatabike mbaga libagamba kakadde. Jo yabadde nae nani ono mchala. We have the magic. Ekapekanga nani. Nako kakadde. Handi wewe tu wakalo kubuza. Yali waliwe yasubiza ati agenda pa ku internet. We mutafune. Masao baba janja ba mind. Baanise jogera tis. Nze nako ba sala ko kunne kubira. Ne bagamba kubo uwe. Baso saliti abamu mba chisusa. Tos, katika mkugu ambi chigamo chino. Ndia kuogeza kufumi ntiza. Jakane banga na mazenga vuma sale musale ne Museveni. Singa adamu constituents na akwala mwe mtu wala maso. Nakuba kampeni. Na wakamba bantu wachiba na ite mwana onda. Hela wwe nkuma oba na nkume omu na ampa. Oza singa riudawa. Na ya katikubi akwala na adamu constituents na salaka unewakamuwa. Ye chachi mwe simbi eri. Wachita yesi mamachi ndejavira. Abira na machindi. Nkoti deno kutia. Zibu ijo manyavi batu gamba abira uwele watata. Chitawe yali minister mulamba. Mwumusajyo minister mnyagaba ambizi. Nabi Muhammad najeo mugo na musabu kata. Bebono bono bebaliko. Chitawe ya vudeo na gamba. Chitawe na gamba. Meti ya vitakide ya. Mwagama yuwa de wakona viyawe. Tata we yavudeyo na agamba muzeyi wetwalwa na munansi ko munange omwana abakoze nso wandi mpise ne olina amale kukuita omwana ebigambo byabadde ayogera omwana ebigambo byayogera ebisinga kamale okukawa tosoba kumita nomwana mwana wange linyamu obago wavayo tosoba kuvayo nawe n'ogamba banange kukinoza si kina kye nkimanyiko kitegeza wali omusupportinga so nze kyende woza tukendeze neisa ya fe eyokusomidia siga obukyayi ereto kubolagana mu tribes eigeno tuvirako obulabe obwamani kubanga ekigambo kya tribes kisuse ekintu kya tribes ekyo kisuse ate kimu obulabe obwamani waliwo ojukira kufa kwa general eritu mwine omusajja yavayo na kuna miraba ganda wavayo muwala masi naye naba kuna milango na mirayi ye nagamba yakala kutta na mama wini baganda babaganda tuba tuli awo tumuna ba internet njagala ebisele ebyo buli omu ya gambo ono mwala yaani. Kwa wabadle tuli yao nga katambi TV jewakole lako. Teka jeyo nga mpurogramu wabano nya mwali. Tu gambo ono ya inabdebi zivu nga. Gachagula njita na wana kujambia bufuzi. Oyeru wachu mwogera kensi ya mjaji ingada. Ere chiko zimechi mutambuli ya koche echo. Echivono uvono. Harike chivono uvono. Na kugambi nti. Buli muntu chia kola achisasulida. Na yaba mte wama nitusasulida kutia. Ekibono obono kyaliko kyekyo kyovola ba aina kulisa bisimula omulaba anti alisa mbalasi yekuta bya mu toilet omuntu ategera osobola okugamba ngenda kutuga mama wange ne waba atunula nga atya ne waba kaliyawo nga kagongo bala aye yakuteeka ku nsi n'omwana wange ngenda kumutuga wa muzala mu baganda anyway zachechua saga achua platform kubanda banga china damage kubongo saga ramogera ko kwaja kola wakabi ere banjo gedde ko no full figure banjo nao no dan about saga about time ze government yo app mbade kunyonyera app ya TikTok
egenda kulekera abantu damages ku bulamu. Mama w'omuwala oyo bwe yalaba ebintu ebyo nga ddala gyali mulamu. Naye nga Muganda akakwasa. Nga yamukuumira n'abaana. Tetukifaako wadde oba Muganda basi Muganda. Mama we alaba ebintu ebyo nga naye bakumanyi bannayi babirabye. Baba balowooza ate mama bamugamba ki? Mama onoono mugamba mama nade musitanti nade noonya linnya mama. Osuubira ki? Osuubira ki? Ate we yali mu banoonya yali anyirira okusinga leero. Anti yali akyakiwa abawalabu kati agezze. Naye waba yagenda mu banoonya nga yenkanawo ng'ali mu banoonya. Ng'afaanana waati mu banoonya. Nga yali anoonya. Kimanya nti alina ekibi ekisikira, alina ekisiraani, alina ekikwa, alina ekizibu ky'amaanyi. Afesiko kalaba bambi. Oyo mukugenda mbanoonya? Bwabanga yagenda mbanoonya ng'afaanana ati alina ekibi ekisikire. Ekisikire kye nkugamba. Bwabanga yali afaanana batu naye nga tayina. Nga baamuzira. N'atuuka okugenda mu banoonya. Bw'atyo. Manya nti aliko ekikolimo. Eno apo egenda kulekera damages z'abantu ku bulamu. Egenda kulekera abantu ebizibu. Egenda kuleka abantu abamu nga bagongo badde obwongo nga balaba etuse nga besse. Ng'oliko ekibi ekisikire. Ng'oliko ekikolimo nga ne bw'onookola otya. Ng'ekigambo kye wayogera. Anti nabagamba nti ekigambo kikola embeera. Ne mu lubereberye kyali nga kigambo. Bayibuli yagamba nga Katonda yagamba nti wabeerewo kino. Katonda n'agamba nti. Nze kye nsinga okumanya. Olukalwawukane ku mazzi. Kyali nga kigambo kikola embeera. Kye nsinga okumanya. Ebyo ebigambo bye bennyini ebyogerako oyinza olaba oyo ng'afiirwa buli kaseera naye nga temanyi lwaki afiirwa. Nga ye kennyini olulimi lweyeteekako. Maama asobola okuba n'abeerawo ng'abeera mu bulwadde bwokka nga yabumuteekako olw'ebigambo byayogera nga sente zaakwa zonna ne mukujanja bannyina. Nga yakimuteekako. Nze kye nyize ku internet ye. Katonda gyajinga. Era yafa olufiga. Olumba Bobi Wine ovaayo olaamye. Bakufungula paka kalenge. Tawala hapo olufiga. Nze njogeza facts, ate njogera kufumitiza. Ate njogeza mazima nze sirimba. Bible egamba nti olulimi lw'omulimba terulifunenga mukisa. Olulimi lw'omulimba teruliraba mukisa. Bible bweyogera. Nino somewo. Olulimi lw'omuki? Lw'omulimba. Teruliraba mukisa. Kati nze sirimba sina nsonga lwaki mba nkulimba. Ekintu bwe nkimanyi bwe nkyogera bwe nkirabye bwe kirina okubeera. Tewali nsonga lwaki nkola kabampani, lwaki njogera ebitakwatagana, lwaki nkuwaayi. Nawe, lwaki waayi? Njogera ekintu nga bwe nkirabye mu bulambulukufu bwakyo. Kuda final channel kw'okyali. Nyongero bajjukiza tuli wano kusula moto. Gwe we n'ayagala emmotoka, ennamba emyufu eyo gy'olaba etavaawo. Ebekulaga nti ya mukulu sura wa sura moto. Nsano mu 0701-879-187. Direct yobera kusura motos. Nga oyogera na office. Oba oyogera na gwekikwatako. Byokka ebikwatagana ku motoka. Nete tugaana kukyusa ttaka. Osobola okuba n'ettaka ng'oyagala mu motoka. Nakyo kikirizibwa. Leeta ettaka tukuwe mu motoka. Ebikola kusura motos woka kubayita pangisa. Okay. Home Connect Properties Uganda. Omwana yekyusize dakiika zino zennyini n'agamba. Mbu babadde bakola stanti ne fresh daddy. Ku mboozi gye tuwulidde osobola okkirize. Naye ku mboozi ebaddewo ne fresh daddy gye yadde ayogera nsanga bwe wanali ne ku speed gye tutwala ekirabirako ssente ntaba gye zitambuddemu. Naye ate munaye kiba kigambo. Waliwo abakiyingiddemu. Naye ye bw'aba asazeewo kiri eriye. Okubanga ku mboozi gye tuwulidde bw'atyo. Byonna ebyo. Basi kuba basoose ne bamuwa abiri. Ne bamwongera ne bamusubizaayo n'endala kati ndoza bagenda mukolera audio. Gubadde gubatuddemu. Tulinde luyimba. Tulinde luyimba. Wa nagambye akaana kano amaaso nga gakali mu ngalo. Bakamuze supidi. Omwana bamuvuza supidi naye kati oyo omwana talabanga ku kakadde. Okalaba okubula byagweddalu. Amanyi life ewedde. N'oluyimba luwedde ne iti kati yalaba iti agimaze. Nakyo kibadde kisinga ekyo kyatata first kid kyakoze. Daddy wa first kid. Kubanga abadde agenda mu misango ebiri oba esatu. Environment ne lepo. Oza badde awona. Kati abadde alina zispeninga kati oba mmeka oba mmeka. Badde alina spenninga kati ekyakiwona. Oba kabadde kabadde. Tekisoboka. Okusinza ku audio zino. Sinza ku audio ze wawulidde. Omuntu ategeera ategeera. Okusinzira kwa bali bamu recordinga n'omu recording. Audio zandiki. Waliwo ka video ke tulaba nga wegaana abamawulire abakoze story. Kiri kitya? Soko tunyonyole. Ka video yako nga sinayingira byamawulire bampita. Fresh daddy oyo 14K yampita kuba yenali simumanyi. Nangamba tusisinkane wa mawulire.
Netu sinka na kuhote ura bulandi. Mm. Nesanga ngaline fresh daddy. Mm. Era nevangamba. Nevantu wala kusaidi yebi na avyo nevangamba. Mm. Ngambe gulireri ofuwe. Sita chikola badja kunzi jao. Mm. Nange nenchi gamba. Era video ndala tugenda jitanga 14K ya soka noku ngambabia mwendo okuogera. Wagenda weka wagena nani? Nagena ne bro wangu kupatu wali tetumani 14 koyo. Mm. Kati video sini sijibuli ile. Ntufu wa si ntufu. Jibala kata jibala. Si ntufu. Ntufu. Mm. Anyway. Kuda final channel kwa olio mkonek properties Uganda Limited wa kafuba real estate. Biva organic uwa janjabi sadakala rotondi. Nesu wanaba ya garobu yambi. Joli. Tunja kube ilao. Joli. Senga bichu keyo maso. Senga bichu keyo maso. Mm. Tunja kube ilao. Joli ingresa and bachileka. Chiri ingirao. Haji chivumbi ye musomi wadua. Mkoneko. Kasi mkola bao wansi. Chivumbi ayambi abantu. Habenga asuguro kube ilanga. Akwatida mumu mbela katinga zino. Kwa kufuga speed. Asuguro kola reverse. Anza nama gundio ya genzo waji chifungi. Renda. Aji mwemi nasawa kizambira we. Ene, kudafaino chano. Kudafaino chano kuwa wade. Wade ne general full figure. Yuka nasuka wade.